أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة كما يحب ربنا ويرضى. أتندرزوا Owekiti wa Allah nanyini matendo majjuvu oyo awaniridde emyoyo gyaffe mu mikono gye nga yagisalirawo ki ekiddako mu mbeera yonna. Allah tumwebaza okuba nti tulimu abo ababukeesezza nga tuli basiraamu. Tumusaba Allah atukuume nga tuli basiraamu abakkiriza okutuusa olunaku lwe tulimusisinkana Allahu subhanahu wa ta'ala. Abeebitiibwa, olunaku olwaleero insha Allahu ta'ala tugenda kulaba ku hadithi ekwatagana ku bintu by'obubumbwa. Omubaka sallallahu alayhi wasallam ekimu ku biraga nti musawo mukenkufu ate nga yalikako ensa eri abantu n'obulamu bwabwe y'embeera efaanaganako bw'eti, okuba nti yasobola ng'okwawula wakati w'amateeka, wakati w'ebyo ebyaliwo, wakati w'obulamu, obubumbwa n'ebirala bingi sallallahu alayhi wasallam. Ebyo byonna bw'omala okubitegeera n'omanya ani gwe bayita Muhammad. Abange, olwaleero waliwo asobola okugwa mu kitinge kye? La wa alif la, tewali. Olw'ensonga nti ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala arusalahu, Allah yamutuma gye tuli, era nga wala yantiqu ani lhawa, tajja mu bbanga bigambo nedda, wabula byayogera byonna ebikwatagana n'eddiini, in huwa illa wahyun yuha, okuggyako obubaka nga bumussibwako okuva eri ow'ekitiibwa Allah. Mu bintu omubaka sallallahu alayhi wasallam bye yatuteerawo n'atutegeeza nga tebigwa mu ddiini, naye ng'ate omuntu bw'aba tabikoze asigala musiraamu era emirimu gye gituukirira. Naye olw'okuba nti ekimu ku bintu ebigenda okuyingiza abantu omuliro kunakuwaza bantu bannaabwe, wano nno waliwo okwesiba, so si kunakuwaza basiraamu, la, okunakuwaza society mw'owangaalira. Ahadithi ezimu zijja nga bw'oba ozitunuulidde mubasharata ne zigenda eri abasiraamu direct. Ahadithi endala ne zijja nga mubasharata ne zigenda eri buli muntu ayitibwa nti kitonde muntu Abdullah. Hadithi eno omubaka sallallahu alayhi wasallam hadithi ejjibwa ku Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu rawahu
إمام البخاري ومسلم رضي الله عنهما حديث جيب أبو أبي هريرة بيانجران نيميرين بي الله سيمكو يي أقامت ينبقى عن النبي صلى الله عليه وسلم ibi gambo bino yabijja ku mubaka sallallahu alayhi wa sallam nga yabyogera ibi gambo bino yabijja ku ani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam yabijja ku mubaka sallallahu alayhi wa sallam ikhwani baganda banga bebitibwa tusaba Allah atigirize eddiini ate atuyigirize ebintu ebiri mu ddiini Oboli yao, tujja kuona binji. Abantubanji ebintubabi yekao, ngabalo za dini, ngabubumbwa. Erango lwayero ebategera, lwaki omuntu yandibadde obubumbwa obukozesa. Hadithe gama ntino, الفطرة خمس ابي ابوبومبوا بيري بيتانو اوبا ابوبومبوا بولي بوتانو منجو جرين داليا حديثي اسينغا اوكوبيرانجي ماني كوا ابا سينغا فنجت ماني يا غامبا صلى الله عليه وسلم خمس من الفطرة ابنتو بيتانو بيا مبوبومبوا ابوبومبوا تشيتي ابوبومبوا نجا كوغزاكو كونيونيرا حسب فهمي اكسنزيرا كونتيغيرا انتو ايانغي Chechintu nga chiri kumuntu oba echintu nga chitekedwa oba nga chandibadde chikolebwa mu mbeera zonna eri omuntu. Nga tekiyingira mu ddiini, tekiyingira mu urufu. Urufu cheki, urufu y'embeera abantu kwe batambulira emanyikiddwa mu society ez'enjawulo. Naye kino kiri mu bubumbwa bwa kitonde kyonna nga Allah bwe yali akitonda ebintu ebyo byonna bikirina. Muzungu muwarabu mochimu mwena. Elanga tugwa mumbereyo. Nge chintu chinabachiba chizefe na chitubu na angate chawla. Okuva kwa Adamu alayhi salatu wa salam ila man. Okutusa. Eriyoye na libera o. Yoma ya kumu saa. Uinako yichikiyama lechirimiri lawa. Sinti bikole wabakiriza. Sinti bikole wabasilamu, sinti bikole wabachi, wabula bikole wabamuntu. Ya gamba sallallahu alayhi wa sallam ichisoka al-khitanu. Al-khitanu. Okusa wako echibira. Afwan. Al-khitanu. Okukomola. Munansonywa. Al-khitanu. Okukomola omusajja yenna okukomola naberanga ajjako ekiriba kiri ekibeera kibisse waggulu kubwererebwe ng'omusajja experience eyo Nkakasa nti abaali batuteka abaana bakomola mumanyi. Lwaki? Olw'ensonga nti nno omuntu ono buli bwagenda okukola susu. Oba buli bwe yeerootolera. Oba buli bwe yeegatta ne munne. Ekiriba kiri kisigaza amazzi agamu kwago. Era gale gama mucho. Negako lebi nitu ya white.
Erobo liya ogavira konya abantu okulwa ebirwadde ebitta naye nga biyitira mu bwerere. Obusiraamu ne butukubiriza nnyo. Omuntu yenna ayitibwa nti muntu okubeera nga alwana nnyo okubeera ng'akomola. Awo abantu bayetera ebibuuzo ebitasaanire na kubuuzibwa. Ani yakomola Adamu? Ani yakomola Ibrahimu? Ani yakomola gundi? Ebyo si ebibuuzo abantu tusaanye okubuuza. Wabula buuza bw'enkomola kirimu bulungi ki? Owo n'agalwadde gannamuzisa aganje ennyo agalinga bbomu zitwandyetulisizzaako. Kuba omuntu bw'awangaala n'embeera eyo, bannabyabulamu batukakasa mu mbeera yonna omubaka bye yatugamba emyaka 14 n'egigwamu. Oya bulungi nga batukakasa nti omuntu bw'abeera awo ne bw'aba ng'ali ne mukyala we nga mukyala we ayina siriimu munnange ayanguwa omukwata naye omusajja nga mukomole siriimu alwawo omukwata. Al khitan. Ebirwaddelwadde tebimala gakwata muntu olw'ensonga tebiyinawo we biyingirira. Era it needs time, byetaaga ebbanga eriwerako okubanga biyingira muntu okukola bye byagala. Si direct nti omuntu bw'ogenda eri omuntu oba bw'obeera oba bwemumala oba bw'oloota n'omuntu embeera eyo yonna yonna nti ofunirawo obulwadde. La, wabula obulwadde buno buba bwekwesa we buleggamye we buva ne butandika okutambula mpola mpola mpola. Tubulaba ng'olwaliro bazuukuse nti abannange nedda mukole bwe muti obusiraamu bwabyogera dda. Bannange omuntu yenna ekyo nno nga tekiri ku mulembe gwa mbaka sallallahu alaihi wasallama wabula okuva edda nedda abantu bakubirizibwa okubeera nga bakomola. Eyo nno nsonga esooka tugiteekaawo biidhinihi rrahmani. Omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba walistihidaade. Yagamba sallallahu alaihi wasallam walistihdad, n'okubeera ng'omuntu akka n'agenda mu kibira n'asaawa. Bannange ab'ebitiibwa, obusiraamu bulungi. Omusajja ogenda eri mukyala wo oba omukyala okujja eri munno bbaawo nga mu butuufu ekibira kyonna kizise, si fashion, si bulungi, la, wabula kubeera nga weekumako muliro guwunya. Ky'ova olaba ng'osobola okutambula n'osisinkana omuntu bambi nga naye omuyiseeko ng'alinga oba Allah y'asinga okumanya, ng'olinga ayise kasasiro, ng'oluusi ne kaabuyonjo egatta ekimu nnungi naye nga w'oyise, naye nga olwana oli alwana n'ayambala empale ezinyirira buli lunaku akyusa empale munda. Oya bulungi, anaaba bulungi nnyo. Tuli kuba naaba, tetunnagenda kubata naaba, ng'anaaba bulungi nnyo. Omusiraamu oyo n'abeera nga oba atali musiraamu n'ayambala n'akola ki? Ekibira kino oba omuddo guno gye gukoma okubeera nga gukula, gukoma gye gukoma okubeera nga gukuŋŋaanya ebbugumu lya wansi eyo. Bwe gukuŋŋaanya ebbugumu guleeta ekivundu. Ekivundu ekyo naawe kennyini bw'oba otandise okubeera ng'oggula offense eggala ekibira ekyo n'ojjamu bw'otyo ogenda okuwulira ng'amazima ddala yagala gaana. Oya bulungi, mu kibira omwo otekeddwa okubeera ng'okisaawawo. Awo nno abasinga ebintu ebyo tubireka ne tubiyita fashion ne tugamba nti bwe tujja okwagala. Ate bwe kigwakwata n'aba fa subhanallah, embeera ekwewuunyisa naawe oyinza okubeera nga mu butuufu simanyi. Buli omu gw'omanyi bw'ojja okuwulira oba bw'owulira. N'olwekyo nkubiriza omwoyo gwange n'ejjammwe
ebigambo by'omubaka sallallahu alayhi wa sallam tubitwale ng'ensonga. Omubaka atukubiriza ati isi buli lwakuna omuntu gendako mu bifo ng'ebyo, lambuulako olabe embeera efaanana etya eriyo. Wekkaanye olabe engeri gy'osobola okubeera ng'olongoosaamu. Osobole okugenda mu bifo ebirimu jumuhuru y'abantu nga tobanakuwaza. Kuba bw'oyita ku muntu nga ne kasasiro ya akusinga ng'omusinga okukyuma, olowooza ki omuntu abantu kye balowooza? Abantu balowooza okwekuba ebizigo oba bipafyumu nayeekuba n'akola atya naye ng'aleseewo ebivaako? Ebiseera ebisinga twagala nnyo okujjanjaba nga tunoonyezza kiki kireeta bulwadde. Kati gw'oyagala nnyo oleme kubeera ng'okyuma nga kasasiro naye n'olekawo ebikuleetera okukyuma. Obusiraamu kyeva bugamba nti owange zuukuka. Eno nno y'entandikwa y'okufuuka ekyo ky'owulira ggwe ky'otayagala naye ate ggwe okiraba nga fashion. Ekyokubiri, onakuwaza ne munno gw'owangaala naye bw'oba era nga oli mufumbo. Omusajja ajja gy'oli n'agamba subhanallah ndagawa wano, anoonya waayita ng'ekkubo lyonna lyazika. Omukyala anoonya waakwata nga mu butuufu akwa kwegamba ebisuli bimusala busazi. Ate bw'awenjirako bw'ati nga mu butuufu agenda kufuna kivundu. Lwaki? Olw'ensonga nti twawukanye ku bubumbe omwana Adamu bw'ateekeddwa okutambulirako. Ikhwani, baganda bange ab'ebitiibwa, ahbab fillah, ab'emikwano mu Allah, tubeere nga tuzuukuka tutegeere obusiraamu kye butwagala oba kye butwagaliza. Obusiraamu butwagaliza kubeera bulungi. Obusiraamu butwagaliza buyonjo. Wabula obusiraamu tebutwagaliza kubeera nga tunyiiza bannaffe, kubanga abantu tuwangaalira mu mawanga ag'enjawulo. Uganda olwaleero musana, otuuka mu kibuga nga wanaabye ku makya, zigenda okukwera ssaawa nnya musana nga gwaka, nga ne mu dduuka buli gw'oyitako agamba bannange omukazi yabadde ki oba omusajja yabadde ki. Naye ng'ekizibu kivubutuka awo nga naawe bw'ogenda mu kaabuyonjo oba ogenda gye awakyamirwa, amazima ga Katonda owulira nga embeera naawe ekusukkako. Naye bw'otuuka eka n'onaaba n'oyisawo kasabiro ga nti wallahi alhamdulillah siina taabu, ku makya bw'okeera n'onaaba ga siina buzibu, ng'otambula ng'ogenda. Ekibira kiri kyo kyennyini kireeta, naddala bwe tudda ku sayidi y'abakyala, muvaamu asidi mungi. Mukuuma ebintu bingi naddala nga temunnaba kugenda eno mu paalamenti. Ebintu bingi ebikuumwawo, naye ebbanga eryo yonna buli webeera nga omukka oba tugambe nti tukiyita tya suule oba suulwe, suulwe ono avaayo eri asobole okuyita ku muddo gw'ekibira afulume, ajja yenna muzibu azitowa, yenna alimu embeera eyeri munda oya bulungi ey'omuttaka munda eno muluzzi, agenda okutuuka wano ku bisubi kungulu nga mu butuufu kyakolawo era kyoziyirizaawo ekinywereddeawo nga bw'onaayita bantu bagenda kubeera nga munnange bakalubirizibwa embeera. N'olwekyo ab'ebitiibwa, obusiraamu bulungi tebwagala muntu anakuwaza society. La, obusiraamu tebwagala muntu anakuwaza society. Terwaneko, twerongoose owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga tusiima. Era ebintu ebyo bw'obikola n'enniya ennungi ey'okulongoosa newankubadde biri mu bubumbwa, owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala akuwa empeera enzijuvu. Ndowooza tukome ku ekyo. Ekiddako, omubaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba wa natful ibti,
wanatfu al ibiti okubeera ng'omwana Adamu agenda mu masaŋŋaazo oba gye twandiise nga mu nkwawa n'abeera nga naye akoolayo. Koolako mu nkwawa, longoosaawo, n'osanga oli nga tasobola kukuba jjambo, n'osanga oli nga singa asitula omukono gwe mu nkwawa wa white awateekeddwa okubeera nga wa kitaka, awateekeddwa okubeera nga weeru, awateekeddwa okubeera nga wa black kali tugambe olw'embeera naye nga wa kitaka, oba nga wa white. Ng'eyo nnyini atya n'okusitula omukono era jjambo agikuba yenna yeeveera. Lwaki? Olw'ensonga teyeefaako. Baganda bange ab'ebitiibwa, Obusiraamu bwakubiriza obuyonjo ne bugamba nti nno annadhaafatu min al iman. Obuyonjo bwamubukkiriza. Naye ate obubumbwa, bwe bubeera ng'obumbwa buvaako obuyonjo, omwana Adamu wandirwanye nnyo okubeera ng'olongoosa obubumbwa bwo. Ebintu eby'omubumbwa tubikwate nga biteekeddwa okukolebwa. Olwaleero embeera yakyuka, luli abantu baasikanga busisi ne yeekunyuula, abaleeta ejjirita ne bazireeta, abavaawo ne baleeta mu mashini, obeera baleese eddagala oyisaako buyisa n'oyisaako akantu n'obeera ng'olongoosezza dakiika kkumi. Naye eddakiika ekkumi ez'obuyonjo tetuzirina. Abakyala twerongoose eri abaami, abaami twerongoose eri abakyala, abaana, abantu fenna, abakozi, buli omu kiti kye weerongoose eri sosaate mw'owangaalira. Kyova olaba nga omuntu otuuka n'obeera ng'amasaati gaffe ge twambala mu nkwawa gakola bikkalakkalaza eby'enjawulo. N'osanga essaati y'omuntu emyukiridde mu nkwawa. Emyuse. Lwaki? Olw'ensonga tafaayo kweyonja. Olw'ensonga yava ku bubumbwa. Ne bw'onaagikunya olwaleero, enkya egenda kubeera kye kimu. Bannange tutegeere eddiini. Eddiini si kusaala kwokka. La, eddiini etwaliramu ebintu bingi nnyo bye tuteekeddwa okubeera nga tumanya. Togamba nze nina eddiini nsiiba nnyo, ng'osiiba onakuwaza Abasiraamu, osiiba onakuwaza abantu mu society. Tolowooza nti bw'onakuwaza atali Musiraamu ewa Mungu la tuhasabu togenda kubalwa. La, satuhasabu inda rabbika. Inkaana khayran fa khayra wa inkaana sharrin fa sharri. Bw'obeera nga kirungi kyewateeka mu sosaati ojja kukifuna. Bwe kibeera nga kunakuwaza na kibi kyewateeka mu sosaati ojja kukifuna amaama rabbina. N'olwekyalo ebitiibwa tuzuukuke, falina ntabi. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba wa nitfi l ibiti, bannange mugendeeko mulongooseeko mu nkwawa zammwe. Abaami abakyala boozezza engoye buli lunaku ayoza, naye olugoye olwo terutukula mu nkwawa. Era ekyo okivumira omukyala, era ekyo okikubira omukyala, naye weerabidde nti gwe sababu olw'ensonga nti gwe okubeera ng'okwata ejjirita oba akantu okwerongoosa kikyamu. Tosobola kulimba bantu nti omuntu bw'obeera ng'oli mutukuvu bw'otyo essaati esobola okugegera mu nkwawa. Tekisoboka. N'olwekyo ab'ebitiibwa, mbakubiriza nga nange sereseeyo, tubeere nga tugoberera obubumbwa obw'ekitiibwa Allah bwe yatuteekako era bwe yatuwa ng'abantu, ate nga ffe tulina okubweyonja, so si Allah tagenda kujja butuyonjeza agambe nti gundi abeere bw'ati. Wabula ffe ng'abantu Mungu atuwadde ekyengera tukikozese mu mbeera esinga okubeera ennungi. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna itiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabahu. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله
wabarakatuh.